It is the final channel, be in the know. Waluwa muna Uganda, eyafiride Dubai. Dubai, yafude, mwana muna Uganda, abadde atege kokuda. Noza muna kwezita wera satu. Yasangidwa. Simanyo ba yatidwa. Ne yasangidwa murumu yenga afude. Nenga waluwa no msaisa yomutono tono kusinzida ka video nga wenkalabye. Sikata deo wano orwe nsongezi munti YouTube teyagala nyo bintu bibera mu musayi na muliro. So munso nyi wanga mulabanga video njogera ko bogezi. Muna Uganda yo yafude. Nayi waluba na Uganda abaze bafa mu ngeri enja ulonge bifana nye byo byola abibitambula awe mabega. Nga bafa naye mu bintu ebitategereke kanga bafire ye bwero. Naye ensonge mu enkuru eriwo nabagamba. Omulambo gwabe yinye bwero eyo. Lwachi gutambuza enjaga omulambo gutambuza ebiragalalagala ate kirale ekyebbeeyi ekiri eyo ebweru okutunda ebitundu by'abantu munda teriyo gye bakola mutima teriyo factory abazungu bakoze factory zonna ne teriyo factory ya mitima teriyo factory ya bibumba teriyo factory ya nsigo teriyo factory ya byenda kati eyo byonna bi organ ebibeera muntu ebwerwe yo wobate wegendereza akatale kabyo je kali kanji kubabo bakulide kubaga chocolate bichi bakulide ku bintu ebisanya we bitundu ebiri munda so mundo izo mula wao nga mula munga mugamba na yensi goze zeta ago kuchusa zijude sukari kati gwe obanga nero lyawo ubensigo obashekali otambula ubensiga abantu kati musekachi ensigo je bayita kidini siche echo bategedde kibala ii oyizo kuboli awo tamulo ube ensigo so kumbe ziriko for high demand for sale ii wabati wabayaye awabi abamafia ne bakuwamba ne bakutwala ensigo teziri mbasajja boka ne mbakazi mwezili so na abakazi mu ube ensigo ii musobola okuba ensigo ebibumba emitima mbyogeranga sekana ye. We should take it seriously, by the way. Bafani wange mwena abali ebweru eyo. Chensingo okubasabira kwe kubera nga muli safe. Okubera nga mwekuma. Okubera nga mubera mbandu abemitime emirungi. Waliwo stories nyingi ziva ebweru na zijeno. Nga zira ganti banafe bafa mu bintu ebitategerekeka. Of course, nga tewali wainza kunyonyola. Ndi musanyufu ndi banafe abamu bakomawo okuva ebweru eyo. Nga enjo, enjo ya dali mukarantini na eva hawa. Mukarantini teri data, sichala kufaino chano wanaye musonde ne kudata. Mulaba, eye weru mulina wifi ya werere, eno walioka OTT walio data. Okateka koi watika nkumitano nekaraka yono. Owakaraka video kutoka mchitu nebagamba, tutu, you have used 70%. Owaka maloka suma, tutu, 90%. Tu, load mode data. Nga tomaze yo video. Na yenga ate nkubiriza nti laba video kubanga mukulaba video mojo kumanya mumpagiriro mumpola mpola ade nange ninabe enjo okuwagira mwabe nino okuyamba mpola mpola so nkusaba nti kadata kateke kuka OTT sasula hii oberenga osobola okuwagira da final channel na yefuke eyebei na yenga bana Uganda baze bafa mungeri etategerekeka ebweru eyo ebintu sibyangu sibyangu muna Uganda omulala yafudde ebweru naye nga naye enfaye tekitegereke kakankwe ka video kano kale ku maloboozi owulire kikye boogerako ka video sigenda kateekayo olw'ensonga nti kalimu omusaayi saagala kateekayo. They are called the office yesterday. This lady has a in the house for the that today she's going outside in, from the house without clothes like this. I don't know what happened to her really. Then she called her family, she's very okay. This girl, maybe they just killed. She agreed. We don't take someone by force. She agreed. She said it's okay, no problem. But she agreed. Break her phone. She agreed. This man paid was to buy for her. Okay. Now what I do, my friend? This big problem for me.
She's not in her normal self. It's not about the phone only. She's really, she said for me, she's crazy. Kwa YouTube, so wala to kujia yobu jia video yona. Nobe ranga ni chino na choto chifunye. Watch tegera. Anyway. Simanyi onakorayo sija kusukao wanondoza. Na ye. Katugende rao. It is the final channel. Be in the know kan kweka video kan. Gowe na ayagalo kutuweleza ka video kwa anokuda final channel. O ingire da final channel family. Echintiru very simple. Gena yuk Facebook da final channel. It is spelled D-A. Echigambo final muluzungu. Channel muluzungu 256. Nobe nango solo weleza ka video ko. Zila mo kujukiza anti. Tugenda kola na NGO. Jibaita ka wechipa. Mwetugenda kola la project ya fe. Jibaita Happy Faces Give a Smile Project. Ingatu ya mbako banafe. Abali obubi. Zira mo kubo mulanga anti we kubo mulanga anti munyambe munyambe orensongo omutima gwagala na yobu sobozi bwinzo bo butono tono wadenga atera nino kuchikola because chona che ya mo chikola njagala nkole ko kubantu banji nkole ko kubantu banji na ye esawe no busobozi sinabuweza so sigenda kugamba kunyamba sawe no na ye chirobozo kibayinge so that mu November we kugamba banaye mperezayo chino mperezayo chino oboso wolo kunyamba ne nyamba nanga abalala. It is the final channel. Be in the know. I'm out.